Okusaba kuno kwetabiddwa amabakungu okuva mu gavumenti ya Tanzania n'amawanga ag'omuliraano. Abakungu bazinga mpaawo agoberedde ebiragiro bya COVID omuli okwambala masiki, okuwangana amabanga n'amateeka amalala agaweebwa ekibiina ky'ebyobulamu eky'ensi yonna okutangira COVID-19. President Samia Suluhu Hassan n'abaaliko ba pulezidenti ba Tanzania okuli Ali Hassan Mwinyi ne Jakaya Kikwete betabye mu kusaba kuno. Jakaya Kikwete eyali pulezidenti wa Tanzania owokuna, mu kwogera kwe okw'eddakiika 32 yeeyamye okuwagira pulezidenti Suluhu okusobola okutuukiriza Magufuli by'abadde aluubirira n'ekibiina kyabwe ekya Chama cha Mapinduzi. Abakulembeze bangi okuva mu mawanga agali mu bukiikaddyo bwa Afrika babaddewo mu misa eno. President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yeeyamye okutuukiriza ebisuubizo bya mukamaawe eri abantu b'ekyato, era agambye nti engombo ya Magufuli eya hapa kazi tu agenda kusigala ng'akutta omumuli gwayo okukuza Tanzania. Ku 9:09 ne dakiika 46 essanduuku omubadde omubiri gwa Magufuli esituddwa bannamagye n'eggibwa ku kisaawe awabadde okusaba, era ku 10:00 olunyiriri okwolekera ekyato gyaziikiddwa zitandise. Mu kumuziika, ennyonyi z'amagye zibongeddwa mu bbanga ng'akabonero aka Magufuli akasembyeyo ak'okulambula ennyiriri z'abannamagye. Kwa heri, suja wa Afrika.